Omwami yazze jjo n'atuwa obujulizi. Yazze jjo omwami n'atuwa obujulizi ku Kanani. Ne twewuunya ng'atugamba nti abadde alowooza nti ennyumba kati emulemye, enebeera ya mwaka gujja, naye sente zennyini z'abadde ategese zaguze poloti erimu ennyumba, ng'ennyumba eri mu kikomera. Z'abadde ategese okuzimbisa, ng'alabanga obudde kati sente zizagulako poloti yokka, zamuwadde byonna. Era olwaleero ayingidde enju ye, kubanga jjo yazze n'eccupa y'amafuta nangamba, "Musumba, sigenda kulinda, kangende nyingira ennyumba ne famire yange." So nga vision book ye ennyumba yagitiikinze. Yakiikinze. So tewaliwo kintu kyoteekwa kugwamu maanyi nti tekisoboka, ne bwobanga guno omwaka wali owandiise nti oyagala nnyonyi, aeroplane, okyasobola ogifuna. Kikyasoboka. Katonda yatonda ensi mu nnaku 6 zokka. N'ebirimu byonna ebingi. Only 6 days. So mu kukaabirira Mukama mu kino ekisibo ky'ennaku 42, mulimu olunaku lwo, mulimu wiiki yo kale, oba kale mulimu wiikisi zo 2, oba kale mulimu wiikisi zo 3. Tutegeregana? So Katonda agenda kukolera abantu abatatwala kusaba kuno ng'ekyokusaaga.